abalungi abanyumirwa emboozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing notebowa yonna eyo gy'oba oli kubanga nange mbeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Idira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora ky'oba okola beerako nnyo ku Uganda lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde bakuteerako muziki ogwakabi olugambo lw'e Uganda okwo ha ono yayombye nani ono yalwanye nani ono yafungiddwa ono bamukyaye bano byonna obisangako okwo so my just subscribe obeereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingle.